Lwati mujingo tatambuza bigerenga Yesu bwe yakolanga. No mugo gwe ngai. Sokwena mukozeseza abantu. Yee. Ati kubulira. Oh, basi kotege. Totia. Ati abayo. Ye bujingo nga bwana ratinga. Ndi wali wakozesa abageto nenga tasula mu ghetto. Bujingo tasula ku church. Aina mayumba matili bona. Buli mchala waine nyumba elimu milioni 5 kudda wa guru. Atenga church yo si matili bona. Atenga church yo si matili bona. Abavudde mu ghetto places. Ghetto places ye identity yabwe. Era ze batunda ne mawanga. Ne baba yogera kulaga nti alumirwa aba ghetto. Na yasula wala tasola usulawo. Abata sula usula wawo. Na ya magezi galu wawo nyo kutujira. Elabali mugeto musigala mumufira. Konenga vera walala. Tarimu kanyigo. Waliwe miti. Oxygen murungi. Tarimu ebyo. Nenga kulaganti. Abakala. Era ya gala muterere. Bono amalo kuterere. Atuolu wanaba achafuni rawa. Magezi gonja gala gademu. Bwomalo kuterera aba akyafunira wa singa abaana ba ghetto bonna baterera ne baggwayo ghetto nesigala nkalu omuntu akalu aba akyakasabira kuki kubanga bajja kubuuza bwagamba nti Katonda akole ebikulu lwaki abantu bakuwa mu chaachiyo Mwe ya ni wawade kwa yugena ni Katonda. Kwa mba Yesu ye ya gawa angemele. Ateba nukowe wakunganya. Ateba mwa wakunganya. Atena kimu kunganyi sene vita yamba bantu ni mwenge gawaza mwewe njini. Uinzo kumbuli na mjingo business yako ni mvugi se morokeyo. Yee ya ina soyo dini. Ati kumbuli na yajifu natia. Ndabi abantu wali wangambi ya chidem. Ngabaga laba naku. Eranga bakula kanto omutima gwabwe guli kuba naku. Nebakola organization zezi yamba aba naku. Neteri ava ajabera. Ajabera u. Naba naku. Muntu akole ekitongole nga chikola bulungi nga chiyamba bulungi. Alieyo mbagaga jebabera. Bayamba bali. Cheba ndo soba bakamu ochoba mukatanga oba wa na yeta sobola kuwanuka yeri jabira. Aje mukatanga akaziko omuntu mwe yafulumye abere mu nabana be asobola okubanga identifying na abanaku sikira banga baba yambireri naba singo obunji mwa abanaku atemwe mubera olusukurwe Mwalaga nti abagala nyo byakunganyize yo byonna aba wako kimu kya 10 bwaba mugabi It is the final channel be in the nine na kuzomwezi 18 mwezi gwa 2022 tumutambula mbola President ndoza ku nsonga eno kwe tubatusemba olunaku olwaleero mukwano gwo Pastor Bujingo wayogedde ddako bamba fi nakitegeeza twogere ne ku Pastor Bujingo Pastor Bujingo ayina obutambi obutambula nga akuba abawuliriza atayogera linnya Bobi Wine oba Babi naye akuba emabega kaawo ojukira ku Mickey Wine we yagenda nyo omwaka gono ebikutte bite Era buli omu n'akuba Mickey Wine. Nga bamugambo yinza otya okukola ekintu ekyo. Munaye nno buli omu yabanenya. N'agamba Mickey Wine mujeko olukongolo walalalalala. Tuba tuliawo obutambi butandisa otambula. Nga Pastor Bujingo agamba Bobi Wine byalimba abantu nti ayagala bave mu bulamu bwa ghetto. Byabulimba kuba mwafunira ng'abantu bali mu ghetto. Okyogera kuki? So na abutambi bona bulabi actually ku channel we bale ku abantu updates na hata cheunyisa nyo bujingo okutandi kokolengeza banna bya bufuzi ekitegedde sije de cheunyisa bible ina content ya mala
Bible eina content ya mala asobola kufidinga services za bujingo na Afrika nawo. Nache wonyisa nyonti ava kubya Bible na damu kulengeza abantu. Wano munsi teri yatakozeseza abantu. Gwe boboga abantu Bobi Wine yefula lwanirile dembe lya ghetto nenga tasula mu ghetto. Nawe mwenyini wefula lwanirile dembe lya Yesu Kristo babulira kati ekigambo kya Katonda ku nsi tosula mu chachi. Ate wamma. Oshitegeka. Banga. Tatambulira mu ndogo. Ati nabayo. Banga Yesu yeye atambulira. Singa gwe nawe lwanirila dembe obulira ajili ya Katonda yokka. Tewandi badembe obugambo kaliko praise God. Wadi bado kaluza migeri Yesu Kristo. Ngeliko ne patrage kulembera maso. Ee. Lwati mujingo tatambuza migerenga Yesu bo yakolanga. No mugogwe nga. Wena mukozeseza abantu. Ee. Ane kubulira. Nao ngasi kotege. Ee. Toti ya. Ati labayo. Ye mujingo nga bwana ratinga. Ti wali wakozesa abageto nenga tasula mu ghetto. Mujingo tasula mu church. Aina mayumba matili bona. Buli mchala wai ne nyumba elimu milioni 5 kudda wa guru. Atenga chachi yosi matili bona. Atenga chachi yosi matili bona atebye musoko obireke. Ya disosa situlabula mu bwabantu kuba yakiririza mu bulamu bwe guru. Singa mujingo byayogera byategeza ngatalengeza abantu kutandika kusalira buli omu musango nga ye Katonda. Asoka atubulire dwachi yenga yakolerere guru aine nyumba ziri mu bukadde busuke bitabo. Naye atende Bobi Wine. Awadetea ugederi nyagi. Nyongero kukuju kizambu tea ugederi nyagi. Na ye kizambu zawa fega wandu abatigira tumanya. Ayogira kamocha, ayogira nsoba, ayogira omuyimbi, ayogira anti anasawo gururu. Definitely omuyimbi, abere kamocha, abera munsoba, asawo gururu, aba Bobi Wine. So de yeta kakogira linyagi. Abantu bano pastor beta denyo mu politics, nibongero kufunguka. Kubana ibajia kubuza. Bwagama ntikatonda akole bikuru lwachi abantu bakuwa muchachi yo buyandi bawadde kwa yogera ne Katonda kubamba Yesu ye yakabange mmere ate bano bobe bakunganya bwate kwa mwa bakunganya ate nabye mukunganyisa ne bitayamba abantu ne mwenga gawaza mwe benyini oyinzo kumbulira kujingo business yako ne muvugise morokeyo iya ina solo dimini ate kumbulira yajifuna atya abantu bajisoro vamo bintu bye twasondera kubati bale ositegera obaka tonda tachusa madala ga abantu ngagwero kuchuka kwa abantu amadala ga kuganenyeza abalala okyasula je wali osula tujeye njiri yenkadengo yogeranga ko chusizo bulambo tujeye njiri yenkadde je wali osula no muchala ko wali olina bubata muri chuka chuka bulamu ngero zinenyeza abalala ngalwa yamba abageto nenga tebasula mu ghetto. Gwebo yamba bonane bo sumba jo sura je basura obosura mu chacha awo atenga obala chachi ya bujingi singa mu bageto ati chenkubulira go sura mu ghetto bujinga ine nyumba mu ghetto haya otambuza bigere yapangisa nga yo oyatuko okuzimba bana tulikira muri mu dabayo obali mu beto okukokoro okugeyengana ati muri mwatu mulira akajonja akali maso ga munne nenga tatunulide ka nimu chichi Mumwe. Kozi bugadi Bobi Wine akozesa bantu nabo bakozesa. Kumutani ko kulengeza organization za abanno. Nditazi bamuna mu organization. Nezo church na zo organization nabo muzifunye mu. Toli mu avu. Otambo za bigere. Nje sikiri za ni Bobi Wine akozesa bagedo. Kasoje tobe ku Bobi Wine wa. Bobi Wine ayimbe nyimba ze. Ndakulaga olinokola no wamba ghetto. No mara no va mu ghetto. Ojitegeera n'ogenda mulamu obw'enjawulo naye tewerabira kuyamba nga gyobadde mu ghetto. Bobi Wine yatukozimba ekizimbe kye bakiyita ani muganzi bakiyita semakookiro kiryawo kiryawo kamoca kamocawo famiry ya Bobi Wine erinawo kalina eziweresa ekitegeeza abeeramu mu ghetto kuba nze nali mulabyeko mu studio ero gye tuyimbira nga jjawo nga tanaba na kuyingira byabufuzi ennaku zino batekawo n'ekibiina ni yubi kiryawo kitegeeza pastor kyayogera si kituufu bapasta bano zomanyagala nnyo omuntu ajjukira obulamu bwe nga tanayingira kintu kyonna gwe nawe oba weegaana nti bantu si be bakufudde kyoli oba tokozeseza bantu tubuulire bujinda emyaka abiri emabega yali ayina patrol ad moroke mukulembera ng'atambula
Simani nze nali. Ati ku ati na bayo muri mu abantu abaleko kwetu muliranga bo. Ati kufa cha twandi bogede kubana obude bwa mwete tucha abulina. Ne kulobule kutusomoza. Osegera. Bata bya bufuzi basitudde bulamu bwa abantu bangi dani mwe. Bapasta mwega gawaza mwe. Bobi Wine abayimbi basitudde. Baproducer, abantu abafuuse ekintu ekyenjawulo esaawa eno twogera ku Mr. Update segiri nyanga kati MP ngako kona maanyi ga Bobi Wine oba ne pastor naye ali na basitu abanabi abafuuse basitudde obulamu bw'abantu dani mwe bapasta mwaddamu kwegaggawaza na kutandika kulengeza abanabi abafuuse nenga ate namwe mukozeseza abantu okubeera kye muli pastor agamba Katonda yakuuma Katonda yakuuma abantu bazezikuwerekera mu ngeri ennyangu ne Katonda bakuuma tetenda wadde omukubi w'oluyi owoza kukolerera ennyo eggulu naye nga ebyapa by'ensi biri mmanyago okitegedde simanyi pastor yandibadde talina kyawuninga mu nsi muno lwaki gwatubuulira obulungi obuli mu ggulu waliwo si pasta bamuyitani oyo wabagundi bana bakuze ebirevu ebingi orthodox bakugamba bofuuka omukulembeze oba olaba n'oli eyafa baali banoonya newookumuziika ofuuka omukulembeze wa orthodox wejjako buli kimu kyaki nekulabira okitegeera nze oyo epasita gwenzikiririzamu mutuufu si bana abaleero pasita olina kukolerera ggulu olina kunoonya bulungi buli mu ggulu soba okunsi ne pasto inebye za 5 ku 10 ziri unada mumeka yika bimeka byo nabiri manyago ko byokunsi mugabanye nsinga tume mututendere burunjo buli mukuru bandika banye guru lya mwandika banye guru lya mu bana bya kuzi batulekere byo gutunda byo nabyo line obigule mu mero wa bantu ende chitwagala ne mutendereza kwagala Katonda nenga musula mayumba matiri bona lwati tebasula ku chachi baka bujinga ina akazigo ku chachi kwasula inze kyensingo okwewunya kye kino omusumba ajja ne motoka na abasirikale nengo yenonji esawa neduke yokuwayo nolaba abawayo omusumba naguma nazitwala nze kayaji ebirundi jengula bye abantu abali obubigwo obujaji na yo musumba ayakala akato alyo bubi ye ya mocha ya mocha yo ekitufu cha nyini njejo ola abantu abesumba bano beyingiza nyo bintu byense badda mu ntalo zaabwe tebalwaniridde dembe lya abantu kizibu nnyo okuliro musumba wa opinion ye ku nsonga z'obulambo omuntu obwa bulijjo ndi mukulu wandi badde okola bote Bobi gagawaza bokanga abasumba chobola bantu bo bavuke muluka nunji bo bali vingo bulamu bulungi nenga abantu be bagamba nti Katonda ya baba wabakulembere tebasobode kuba chikirira wantu wonna osheke kuba we muzo musumba muluka nunji na makama runji lwati yandi badaga sura mu ngakolerera gulu kale akatambi njaka bazanyira mulabe ensonga kwetuvodde wetu yongera yo twali wano awadi omukulu omuchala Susan Makula jiafona nojikuba mwe bituli omusumbera yogedde ku babi na gamba we mulaba nkujukiza tana yogera kuli nyabo babi na ye example zawa zikulowoze sanga we yazikoze ku Bobi era zili directed to who to babi ngagamba abantu abasinga abalina NGO bakozesa abantu abo era je milimu jawe baagala babe banaku nnyo kuba wasonderamu ne baba wako katini bwe kati nabayo olaba problem eri ku bantu abo kiri kimu yata ina kyakoze kimuluma nnyo ebyo byalina kyakoze nze babi ne bungamba nti sente za NGO ze zimugaggawaza nga alina gwasitudde ne gwatusiza obulamu bwe tekinawe kinnumira kubanga waliwo abalina sente nga bazi waliwo abalina sente ngoyo nga talina gwayambye nenjijiza muzeyijemba za mulimu tekamu ate nzira ye wajemba mate nze nkubulira kino nzira ye wajemba mate wichenja ezigi zikyagaje mbonenya muntu alina enji okuyamba abantu ne bwaba yalina zaafisako ate bagai ndi abaana be tebasome na yayi nagwa yambye ayambye na yate mwe mubanaku mwe mujesente
Mubasabe biwebwayo muntu yazo nabigere na wagwaze ne motoke nene. Nyumirwa nyo chache tani muwebwayo. Kwata sente zo kula chacha bantu bajeba weleze Katonda. Temuli kusona. Nemuti dabantu wabanda kukwe muli nyidama dala kwe mkuzama yumba na mamotoka. Mutumuli the businesses mukola. Duli maalinga wa sola no kuomu julizi. Tiza mjingo na veno Katonda atusi zeno. Mjinga chayu zo kogeranti yali muavu. Ensete gereti kusente zechi uwebwayo chava antu kwa jobu gaga. Ende yali kusajja mulungi nga bwajja kukatuuti yasooka kuwa bujulizi. Naye olwaleero yeekubya amagolo mangi, yeekubya amakoona mangi, alengeza abantu bangi, yatunuulira abali mu NG abafuna ez'obwereere, abasaba essente ne batazituusa, gwe zikuwadde obugagga ozeggyewa nga siko bantu. Waliwo Katonda gy'azigaba mu ntwalo yo nange. Zijagala pasta ganti ze bwe mfukamira ku lusozi gundi, nvaayo n'emisawo nga Mukama antereddemu. Awo jojogena. Neba saba Katonda kuba wabantu buli lwofuna abantu ofuna sente. Ama chachi yelinga sobe. Abasabira mu obunji we bugagga wa pastor. Ushiteke. Era we bagenda ne bafuna yo pastor mulala. Chovola ama bagaga. Bawazo mukazo munako owe pesa. Digani. Oli ya wali pesa si sente. Yesu to yali gani. Didi yali pesa si sente. Jingo mwogera kwa mwotia. Echi. Hate mabiliza aliwa. Mabiliza kebo jingo ya musiba. Alavika ya musabida. Atido wajita musabida kuruko kwa musabida kumusiba. Nebio kusaba katodati sobide kamo. No saba kuhone reza saba kununula. Atiso nyua. Yesu yali kumusalaba naso nyua hapa mkomerende. Naso nyua hapa kumamba. Kato kumumi achawuli lapo. Pasti yoyo pasta na mlaba kuwe ingaroti yali. Denga baba nangere mitwa jino. Bada bafitu ba. Tuwa ikini zedini. Tuwa yonse nyu. Mwona kumu sumba kuwe ingaroti yali agenze chitalia. Niwebu uza Yesu wa mamu kumirida ya baso nyua. Kanomu saigucha ato njia. Kanomu saigucha ato njia. Nekuwa musumbo. Usani ukira mtu wagenze mungu mio. Yesu. Katonda wafeke tukiririzamu. Aloko la buloko zi. Tasalamu sako. Aloko la buloko zi. Katonda aso njiwa. Obo muene nyeleza. Obati ye omutima guwe. Guwero kaminga. Omwana. Niba na basumba barwana ntaro. Nejitegeza ngo bugingo. Ari nakusabira busabizi sikwagaliza chibi. Sikunjagaliza chibi. Ari nakundokola Yesu Kristo alokola mububi. Tikayanja alokoke. Osegebe. So kwa nyamba ndingende chitalewo chali musumba. Simani. Ngawo chibuzamu. Ndiabacha ari musumba. Anyway. Zese soka zetu ogendeko wiki eno nyongero kujukiza Home Connect Properties Uganda Limited webateka mwezimbi okubera nga tubatusa ko programs zonazo laba kuna final channel ne tamla ne Jolly Restaurant and Bar no Home Connect by Real Estate byataka etaka oyagala kufuna poroti oyagala kufuna farmland byonna real estate enamba zo simo zira basangi bakabalo mabili 07 ne wamune nasa na kuma store opportunity bank building level 2 Jolly Restaurant and Bar Chileka ne Gardens watu wenzo gendo kulia kasete. Kasete kamenyage na olie kasete tekawe chifulu. Nywa wa wakatumunda tekeka o meeting. Otuka mchibuga kato ina uu. Ulabudu wa mwetu duka weni. Bakola. So genda wao sumulo kutula uku. Jolly Restaurant, Bar and Gardens Chileka. Beef Organic. Dr. Senjobe ajanjavya dagalari ya butonde. Oya sangi wa ku Access Building. Kuungalabi kwe gamba, tuwala kuungalabi ononye chizibe bachita Access Building. Oba, Soja Valo Hotel, nenamba yesi mojiraba, mkubileko, ajia kujanjaba nga kosa indagali yo utonde. Calvin Kayanja, Immigrate Care Services, boba kutuwa aliewelu, makuba matufu, enaku zinabandu, wako kutanyo, abandu uliomwa ya gala, ogedewelu muwimu nakubi. Abamu baba, bani waka abandu uli na muwande, ono ya tufeze, jangu Calvin Kayanja, Immigrate Care Services, bajia kuyambako. President buli lwembeera naawe mbanja galamanye emirimu ejiriwo abantu babuli twagala omuntu ngaso ayagala genda bweru kukola sikulambula sikwagala genda bweru omwebyanja ulo waliwo abantu kategoleni labo ulira nti bakabye nnyo bakabirawo wano nebweru kubanga bababba nnyo yafa kimu njagala genda bweru
si njagala kukolera bweru omuntu yenna akulembeza ne bwoba oze gyendi ng'okulembeza njagala genda bweru nkwekengeramu kuba mmanye enkola yo ntono agenda zo emirimu gikulema omuwalabu akumi kubanga tekyali na kigendererwa kyokkola gwewayagala kugenda obasanga ng'ayagala kulumya bantu ayagala kudduka musajja ayagala ayagala genda kulaba ku bulamu bulala ayagala kulinnya ku nnyonyi ne mulimu abantu kugamba nze njagala genda kukola bwintu obalabye abantu abo bika bibiri so tukwagala nnyo ng'oyagala genda kukola bwintu singa oyagala kugendako bwero bw'oba oyagala kugenda kukolera bwero ojja kuntuukirira nkubira direct abavubuka mbakubiriza bali myaka gyaffe okuviira ddala myaka 2 mugumu paka myaka 3 mu musanvu opportunities weziri ogenda okulongoosa nsiki mukata kata igenda kutegeka emirimu kati ya kata kata Saudi Arabia Oman tulinayo Saudi Arabia Oman yote tulinayo katusoke tuwa bana opportunity ye kata bali bagenda okola bagenda kutegeka World Cup lwacha vukati bagenda ne bekula kulanya omanyi wano muli mu abantu abatunulira bino nti ebizibu ebiri ebweru na biki tukiriza neza zanero fe sente tuzijje bweru nagende bweru n'enkola waliwo ne bananga abalala bagenzeyo ne bakola ne bafuna lwaki tetukubiriza omuvubuka amalira wano obudde kukupoota ng'afuna kanaano oba ttaano lunaku agende bweru afune 5,000 buli lunaku okitegedde buli omu alina omukisa gwe bw'osobola okuba omulungi oli n'afunirayo obuzibu okitegeera so genda ogezeera nga newano era tukozeeko bangi abafunidde obuzibu wano era nga nali ku kizimbe ensibayo waya y'amasanyalaze n'enkuba naye omuntu ate wemukubira ebweru kibi nnyo okusinga ng'emukubidde wano ebintu bino byebuzaabuza naye nga b'ebintu ebiri kale it is the final channel be in the know we out.